ula mwanago chinkoze nebanaye mwanago ine mpise banaye ochinkoze tekintu kanga ko buchanga mbelao obuchanga mbelao sivistinga nga ko mulenzo ba musajja like ne mbela na ye chiro chilambo bane mbana ne kera ku macha like na tampa okezibe transport kezibe zo kunywa mwecho kunywa oba kalanchi banaye ochinkoze tapade ya dene 10 banaye Badasi chikusubiramu engeri yobedda gyenkulabamu n'engeri yobedda gyokwatamu ebintu bye. Badasi chikusubiramu. Walayi ntuuse n'akatuuka kati ewaka wano tewali yadde n'ekyokulya mbale namanyi like oli gundi ani mbade njagagendeeri wasamaza ayendawo bayafumbye teyafumbye tali nayo. Enjala ennuma siinaamu yadde n'ekikumi tompaddeyo yadde n'eza lanchi yadde na aha. Anaye omazeeko pulaani oba wote wokwata ebintu byomunaye bakwagala beesiimye naye nze tekintukangako bukyanga mbeerawo dasiti enjala ennuma n'akatuuka katikati siinaamu yadde n'ekikumi tompaddeyo kezibe kakaguba omutwalo oba etaano munaye kale okinkoze n'ekindumyemu langanzi ekintukangako bukyangambira ati si omusajja n'aba talinaamu akwata omutwalo n'agamba guno gukubeeremu yesitinga akasiima kisezi naye emyoni kali nawotoe